Spice time up for everyone! I met this guy. There's a group of Boda guys, yeah? Abambi wano mwana. Sibasikanangako. Bampeleza mu picture, mu video. You guys can come over. You guys come. Mwana, you guys come. These guys, ngabekola muddo omulimu eyo mwana. Balina tiimu yaabwe. Okitegeera mwana. So mwana, like for sure, let me tell you something. Mwana, let me tell you something, yeah? Emsele msinga, bokume ndongo. Chimala guys. Chimala. Walai, jangu walai. Chimala, easy guys. Now let me tell you something, yeah? In this industry for 7 years. I know you can't believe it because I'm fresh every day. It is hard to believe. Every day I'm fresh. But let me tell you something. We do what we do. Naete wabula yonkokola in everything. Namwe je mukolere wabera yenkokola. Naye kambabulye true love tebajigula. Let me tell you. It is what it is. Omuntu asobola kunafuya n'agamba ogulo n'oguloli. Tosobola gula Uganda n'ogimalayo. Tosobola gula nsi yonna. Love tebajigula. Jebagule Fedinga. I've had this love from different people all over Ngasina Gwensasula for over 7 years, and I really want to appreciate you guys. I met this guy first time, Nemowe Chetano. Ngasibu Manyi. Nenga ina boda jitimbe spice all over. These guys have become family, from strangers to family. Same things with you guys. We have different stories. Team Spice, Diana, Hamos, and the team. I can't say anything. You guys, I have you at heart. So, abasajja bano mwana ono kagari simanyi stole mpavu nenja galopebaza for the love, guys. Thank you so much. Mulekawe emirimu gyamwe mani ne mujja tukube endongo sabulira wenyini walai mani mwebale nnyo ne tiimu yo. Thank you guys. Twende zinango mukuzi wa boda bwazina. Oyagala omukolo gw'enjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nnyumba yo? Kankwanjulire Baking Montage Photo Studio. Ffe bakafulumu okukuba ebifaananyi n'okukola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot na buli kimu kyonna ky'oyagala. Ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo. Tusange Bannankulabe ku Bitaala ku Prime Tower Level 3 Room D04. Okumanya ebisingawo tukubire ku nnamba zino: 07 2 1 4 1 oba 0755 3 731 oba 0777 23 4 King Montage Photo Studio. Ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo.